Omudumizi wa majage gwanga aga UPDF Jeno Katumba Amala agambye nti bamaze okusse emikono ku ndagaano gavumenti ya South Sudan mwegenda okuyita okusasulira kejeri ya UPDF amafuta ge bakozesa emirimu gy'okukuma emirembe mu ggwanga eryo. Wabula Katumba Amala agamba nti ebintu ebirala omuli emisaala gy'abasirikale ba UPDF, ensako ssaako n'ebintu ebirala, gavumenti ya Uganda yekyagenda mu maaso n'okubisasulira. Our position remains very, very clear that what we wanted was to create an environment, enabling environment for both parties to be able to talk to each other. We still remain focused on that, and that's what we believe, that the solution to that problem is not on the battlefield, but on the table. So we are encouraging these parties to talk to each other. Jeno Katumba ategezeza nti ejjeri ya UPDF lyakusigana mu ggwanga lya South Sudan okutuusa ng'ejjeri awamu okuva mu mukago gwa IGAD lisindikiddwayo okwongera okukuuma emirembe. As IGAD forces deploy, and that's what we've been waiting for, actually we've been waiting for them since yesterday, then UPDF will, if we're not involved, if IGAD does not take us as part of the forces of IGAD, then we shall disengage. Ku nsonga za saba ekira Joseph Kony, Jeno Katumba ategezeza nti ekyakkonye okukyusa obukulembeze bw'omuddumizi w'okuntikko Mbikwekweto n'abukwasa mutabani we Ali Kony, UPDF tekitidde wadde egenda kufuba okulaba ng'ebasannyalaza. Is Kony still a threat? It may be not in the same intensity as it was before, but if he is left on his own and if he's given a chance to recover, yes, he could still be a threat. Maybe not highly military threat, but still a threat to the security of the innocent civilians, because ever since that is his target. He's not a threat to us as UPDF. He would not be able to overrun not even the smallest detachment of UPDF, but he can still cause maim and he can still cause pain. Jeno Katumba era alabudde bannayuganda okukomya okutwala okulabula kwa poliisi ku bintu by'obutujjunga eby'olusaago nti kubanga kino kiyinza okuviirako eggwanga okufuna obuzibu singa okulabula kwa poliisi kuyisibwamu amaaso. Agamba nti bo bakola mubitongole ebikuumaddembe bakugenda mu maaso nga banyweza ebyokwerinda mu ggwanga lyonna kubanga ensonga z'obutujju bazitegeera bulungi era nga tebayinza kuzikwata mu ngeri ya muzannyo ng'abantu naddala aba bulijjo bwe bazitwala. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Strong ground to ask for our exit.